Mu baana yaziika ddi? Nga tebamanyi nawafu, by the way, nga bamu tebamanyi nawafaanana. Nga tebamanyi. Tebamanyi mwami wo. Naye nga abasajja tebamanyi kyekyabuvunanyizibwa okumanya gyewazaala Wakiri omukazi. olabayokko. Kuba omukazi asobola okufuna ekizibu ng'olina oyiyita abeewaabwe, ogenda sikondosa otya ettwe ng'olitwala ewaabwe w'omukazi nga togenda nga muganda we. Yadde otwalayo kasukaali. Ah, buli we bakubira nazaalawo omulwadde, "Ai, bannaye, Mukama abasuuse." Bakyalinda ziwere, tezinawera. Bazirinde. N'okuweereza. Ziwere, naye n'okwegatta bakuveeko. Bw'oba tonnaweza, teweegatta. Webale. Ah, oyogedde kituufu, tokwana nakwana. Entuyo amaanyi ogajjawa? Agatuyalira ku muntu w'abandi. N'entuyo ezo mbi zennyini, Mukama agenda zibookezaako omuliro. Tolina maanyi, weewola n'amahale, weewola mahale ogampa kyoba oyagala otuuyane. Otuuyana. Banna abaafuna amaanyi aganjula abakazi balekayo sente z'akameeza, bamanyi we bayisa abakazi. Batuuyane, naawe otuuyane. Nentuyo tuziwe amaanyi, tuziwe abanna ekitiibwa. Toyinza kuddako onoona ntuyo, nazo zinyiiga, ziraba azijoboola n'atazijoboola. Siyinza kukunya masuuka ga muntu atamanyi kitiibwa kyange nga mukazi. Okitegeera. Sigakunya nze. Wakiri osooka Mulimu kukyala. abatalina kwanjula n'okukyala nga babayisa bulungi. Nga newaba omukazi akola ki? Ale omusajja bwati bwaba akwefuulira, otwala ki? Omuloopawa akubuuza nakwanjulawa? Bwe kitwale nti mbadde wano oliwo nga mutuuze, mbadde nkuyamba nti olwadde refugee, olina we wabulwa, oyinza ogigamba otya nti tobadde refugee? Badde bano bakugambye nti namwe mukyala ewabasajja tetwagala kufumba, mbalina okufumba nga ngenze. Okukyala ki? Okukyala bino. By the way, Girlfriend and mubeera mu boyfriend. bisenge. Girlfriend and Mubeera mu boyfriend. bisenge. Siva nayo, nvayo kunaabako kudda mu kitanda. Ii, lwaki? Mulina Kukyalidde like okufumba. omugenyi bamuwa ekitiibwa. Ikukulumbe. Omugenyi mukyala. Olina kubeera eri mabega. Ogamba ki nga tugenze kulumbe? Eh. Bane manyi nga nsaddewo mu nnyumba. Ne bw'aba akyali, ne bw'aba N'okukyala Christmas, mbu ne n'oba bw'aba- ogeza ewaabwe ne bw'aba mu Christmas. Agamba kukyala wa? Wonna wonna kukyala, omukyala ewaabwe ngenzeko katugambe mu Christmas. Eh? Nogamba jangu olabeko kuba ewaffe, mbu tetwagala kukola mirimu. Nga nkyala w'abaani? Ew'omusajja wo, kale boyfriend wo. Boyfriend. Eh. Nkole emirimu? Husband wo. Ate olina okukola ku mirimu. Ii, ate saategedde nti mwalese mashini. Ii. Ati balabe nti n'omukazi Saategedde nti gw'olese. mwaleeta Ate mwaleeta n'ekirala. Gwe ŋŋamba nti nkutwala mu ba inlaws bo balabeko, naye nkutwala ku test. Eh, balabe oba onoosobola okufumba. Tosobola Era kwesaamu nange ka six. sijja, mukwano. Nozuka n'oyerayerako ku lujja. Sisobola. Eh, eh. Osigale mu Sisobola. Omulimu gwange gwakeera kubabuuzaako, era dde bamaama, era dde maama, kuba ekyo nja kukikola. Ntuule wentudde, gwe yantutte, nsaba baamu ak'obusajja, nfunira kacaayi. Nedda, nedda, nedda. Olaba naye ne misa naye agambye yii. Babiganye, babiganye mbu. Ah, ah, anti bamanyira ocunya abakazi. Gwe buuze, njagala funemu obudde n'omwami omubuuze wali omututeke wammwe. Nali antuteke wabwe nembaako bwenyimuka, siimuka wentudde, saagala kwetalatala kunzijamize. Ii. Nyinza okwetalatala ne mugamba, "Munnange, nze simanyi." Ate bwe ŋŋenda kubuko simala gagenda mu kaabuyonjo. Eh? Ate ndidde biki ebyo ebintwala mu kaabuyonjo? Sirya nnyo maanyi, weewola n'amahale, weewola mahale ogampa kyoba oyagala otuuyane. Otuuyana. Banna abaafuna amaanyi aganjula abakazi balekayo sente z'akameeza, bamanyi we bayisa abakazi. Batuuyane, naawe otuuyane. Nentuyo tuziwe amaanyi, tuziwe abanna ekitiibwa. Toyinza kuddako onoona ntuyo, nazo zinyiiga, ziraba azijoboola n'atazijoboola. Siyinza kukunya masuuka ga muntu atamanyi kitiibwa kyange nga mukazi. Okitegeera. Sigakunya nze. Wakiri osooka Mulimu kukyala. abatalina kwanjula n'okukyala nga babayisa bulungi. Nga newaba omukazi akola ki? Ale omusajja bwati bwaba akwefuulira, otwala ki? Omuloopawa akubuuza nakwanjulawa? Bwe kitwale nti mbadde wano oliwo nga mutuuze, mbadde nkuyamba nti olwadde refugee, olina we wabulwa, oyinza ogigamba otya nti tobadde refugee? Badde bano bakugambye nti namwe mukyala ewabasajja tetwagala kufumba, mbalina okufumba nga ngenze. Okukyala ki? Okukyala bino. By the way, Girlfriend and mubeera mu boyfriend. bisenge. Girlfriend and Mubeera mu boyfriend. bisenge. Siva nayo, nvayo kunaabako kudda mu kitanda. Ii, lwaki? Mulina Kukyalidde like okufumba. omugenyi bamuwa ekitiibwa. Ikukulumbe. Omugenyi mukyala. Olina kubeera eri mabega. Ogamba ki nga tugenze kulumbe? Eh. Bane manyi nga nsaddewo mu nnyumba. Ne bwaba akyala, ne bwaba N'okukyala Christmas, mbu ne n'oba bwaba- ogeza ne ewaabwe bwaba ku Eid. Christmas. Agamba kukyala wa? Wonna wonna kukyala, omukyala ewaabwe, ngenzeko katugambe mu Christmas. Eh? Nogamba jangu olabeko kuba ewaffe, mbu tetwagala kukola mirimu. Nga nkyala w'abaani? Ew'omusajja wo, kale boyfriend wo. Boyfriend. Eh. Nkole emirimu. Husband Ate wo. olina okukola ku mirimu. Ii, ate saategedde nti mwalese mashini. Ii. Ati balabe ati no omukazi Saategedde nti gw'olese. mwaleeta Ate bafu. Mwaleeta n'ekirala. Ba- Gwe ŋŋamba nti nkutwala mu ba in-laws bo balabeko, Aha. naye nkutwala ku test. Eh. Balabe oba onoosobola okufumba. Tosobola Era kwesaamu nange ka six sijja mukwano. Nozuka n'oyerayerako ku lujja. Sisobola. Eh, eh. Osigalayo mu Sisobola. Omulimu gwange gwakeera kubabuuzaako era dde bamaama, era dde maama, kuba ekyo nja kukikola. Ntuule we ntudde, gwe yantutte nsaba baamu ak'obusajja nfunira kacaayi. Nedda, nedda, nedda. Olaba naye ne misa naye agambye yii. Babiganye, babiganye mbu Ah, ah, anti bamanyira ocunya abakazi. Gwe buuze, njagala funemu obudde n'omwami omubuuze wali omututeke wammwe, nali antuteke wabwe nembaako bwenyimuka siimuka wentudde, saagala kwetalatala kunzijamize. Ii. Nyinza okwetalatala ne mugamba munnange nze simanyi, ate bwe ŋŋenda kubuko simala gagenda mu kaabuyonjo. Eh? Ate ndidde biki ebyo ebintwala mu kaabuyonjo? Sirya nnyo nakumbala nti nalidde emmere yammwe nnyingi, tambula ne yogurt ne biscuits. Kati kambuuze, kati oli bw'aba nga akulaba zino essaawa, Mwatutekoza agenda bintu kubuko. Bwe mutyo mutwala ne mukola akajja ne mwoza ebintu ne mutandika osiimuula entuuyo. Eh, ne bagamba- Kati nga buli bwaga oyo nno ye mukaabu. Eh, akola emirimu. Gwagenda owasa. Eh. Ne baseka ne baga ya kyokka bannange omwana ayenze oyo yakaleeta Mariya ku luli olumbe, kati ate aleese ne Shamimu nga bakulaba weekeja nsinga gageyenzebwa ntuula wamu. Kale mungeyeeko kimu nti maama anaafugika oyo nga talikola, naye temugenda kungeya kuba nti ebintu nabyoza nebisigalako amasavu. Temugenda kungeya nti bwe yadde aleese emmere yafukamizaako okugulu kumu, mu bwe yagiwaase yasigaddeko ebikuta. Omumwa mugenda kundetako ddi omumwa? Saabikoze. Mungeyeeko kimu, empisa talina, ekyo nsobola kigumiikiriza. Eh. Gushabiba okoze kyamaanyi okwonona abakazi. Aa, abakazi wetweba abakazi bababonyabonyeza ebbanga ddene. Mbu ne bakuta sefuliya za piraawo. Ne bakuta esepiki neggwako enziro yonna nga ali mu kabampaane. Tebakuwasa, ne baba bakuwasa toli muddu. Tebakuwasa kugenda w'abasajja kuprovinga nti oli w'amaanyi nnyo. Gwe okuuta amasepiki g'oku nnyimbe, gwe gatandika ogakuuta buli webanaagakuutanga nga toliyo ne gatatukula nga baga kale bannange singa Ibra yaleese omukazi omwana akuuta esepiki nga weekolera erinnya. Mukuute Kubuko sepiki. Mukuute sepiki. Nga naye wakuba n'essimu. Ibra, tusaba Mumpeerezeeko bannange misezi Eh. ajja atukutye ku masepiki. Waliwo gwenda gwe tutumiza Like, temwawasa muddu. bannange. Temwawasa muddu. Nange mwafiiriddwa, nange nafiiriddwa, nzizo baziikirako saa buli omu awe munna ekitiibwa, okujjako nga ntukola ddiiru Kati olwo nti tweyisizza bwe nzija tutya ewamwe nenkuta amasepiki ne gavaako enziro, bwe nfiirwa baganda bo bajje ewaffe Nabo bakuute. bakuute sepiki, bakuute sepiki. Banakuuta Bye mutaagala kutukola temubitukola. Ah. Hey. Omanyi bino binyiiza abasajja abamanyira ocunya abakazi. Eh. Nga ye yategeera kimu bwe yali akula, omukazi muddu, omukazi muddu. Shabiba bagambye wano mulina okufumba obuugi n'ogabula teri. Obugabula ne bagamba tebwayidde, leero obugabuleko mulamu wo omwagendeko emanju nga yakabunywa. At least waata ku matooke kale. Bwe nga waata negafuuka ga bbulaaka. Ii. Mukama agera koolwo ogifumba ku lumbe neekona. Wangi. Ogenda banyonyola ki? Nze sigezesa bya kisiru. Kale yoza ku masowaani. Lwaki ngooza? Nazze kwoza masowaani? Lwaki Kale tomaleesa? kima amazzi. Ate saategedde nti ndi muvuzi w'amazzi. Banaye muŋŋamba nga muntwala ewu, oŋŋamba nga ontwala ewammwe tukutwala kutukimira mazzi. Nedda, just kuyamba. Kati gogenda kuyamba ki? Banaye Mboozi. nazze kukubudaabuda. Oba naze kukyala period. Omugenyi bamukozesa emirimu, temuswala. Wangi. Nazze kukubudaabuda, wafiiriddwa, era buli wendaba nga okaaba nnyo nga nzija munnange. It is all will be well, all will be well. Abaga bambi Guma. misezi asaasira nnyo. Eh, nfuna katawulo nzija nako nga buli wokaaba nkanika nsaba ku mazzi agookya nenkusaako ku face ereme kuzimba. Kati olwo ogenda kwekaza Gwe oli mulimu emmere gwange. gye bafumbye. Anga temwagala jimpa, temumpa, ntambula ne yogurt. Nze wema ngenda ku buko, emotoka yange nteekamu yogurt, neteekamu biscuits. Ne gas just in case nga mwewunza nfumbako otuzzi. Sawa nnyo bamenya muna nzija emize gyabwerere kuba nemmere y'obunyimbe saagala nnyo giri Eh. nywamu yogati wange mba naze Kati kubudaabuda olwo bwe mwami bukya bwe bukya nga nzija akasenya kange nga nsenya n'omwami nga mugirayo akake nga nkamuwa Kati olwo bwekikyuka nga ku mugirayo kyayi engoye ze awo omwami wange andeetera kyayi wembandi nfuna akafo kamu, nfuna akafo kamu awo ntambula nengenda nembuuza sezaala nenazaala ne bannazaala abalala awo mbuuza omulundi gumu making sure nti mwenamba yitamu ezo dakiika eyo gyentambudde. Singa Kati kiralo. nemmala ne mugamba, "Honey, mbadde nsaba onfunire wentuula nga sijja bbaawo," nti kale awo. So n'abakazi abalala abafumbo babeera balina Buli bwe weetaleetala nnyo bakujja we balabira nti olina nakabina weetalabira nga bagaye ku mukolo saalaba oba bigomesi waayi nga omwana waffe yatukola ekintu, omwana nga yayiika nnyo gwe yaleeta, naye ateetaze banandaba ddi? Leka ggwe. Kyokka bwe mwetala nga batandika okulaba. Ye Talina kabina. Mulamu olowooza ali maziga akaabira mufu, kumbe eriiso lyonna litadde ku ggwe. Oluva mu bulumbe ng'agamba owange nsa mulumbe tetwafuna budde bwogera. Eh. Omukazi nga saalaba nti yalina endala, okimanyi namulabye mulumbe wano ng'ayoza ebintu, yabadde ampeereza ati esowaani. Naye nze ndeka munnange, ndeka ndeka. Okitegedde? Sirina geeta Kati leera. okukyala- Dolini mwemwegule. Ah, nedda, mbitegeera. Kati n'okukyala obukyaze bwa boyfriend naye Ate awo sikolera ddala, sikola. Ogenza kusulayo, kati mugenda kulaba temugenda gula mmere, kale katonotono ku breakfast awo n'omufumbira. Abasinga Ah, ate bendabye era mba bagenda mugenyi. mu ffumbiro ne bagenda ne bamakinga sure baleeta kyayi ne bawa omwami. Bameka be bawasa abakola ebyo? Ah, akomewo. Binawo bikubewo. Sijjukira bikola naye nkyaliyo, kyokka njagala kufa bunaku omukwano Bannaye gwange. komutukube kubisa ebipande maama. Kutimbe mutala ku mutala. Bannaye. Enyoba zitange anange sijjukira gendako omusajja nenjoza yadde essaati yadde essuuka. Bagaye mino wa boyfriend tulyengayo KFC wakiri. Ah, omusajja Yalina omugula. bwemba mugenda mubuuze, "Are you going to cook oba tuve eno nga tuguze emmere?" Ng'obuuza omusajja, you're going to Anti nzija wuwo. Okay. Saze ku test. Are you going to cook oba Are you going buy to cook food? oba tuve eno n'emmere? Nti tuve eno n'emmere, nti kale. Era bw'omanya nti nsuze wuwo, breakfast in bed nga yiyo. Bane wano ndi mukazi, like I want to be treated like a queen. Nzize Right? wuwo. Yeah. Yes, nange manye nti omusajja gye ngenza ajja Kati olwo kumbudaabuda. bw'anajja ewuwo Naye kati nze nategeera atya nti onombudaabuda nga ne wano mu ka girlfriend and boyfriend tosobodde yadde kumpeereza kuntabulira kacyayi? Oli kantabulira nga ndwadde, nga omaze okunzaalazaalamu omazeemu insulin. Kati wano insulin akyajjudde. Eh, Tosaana kumpeereza yadde kacyayi okampa ongambe, "Honey, kanywe." Bw'onoomala omunkukumulamu ng'aweddemu. Nga beera yona ng'owedde- Ononfumbira kacyayi amabeere gavudde. nga ndi wali ngudde ebbeere. Anti jjukira mu bufumbo tulina ebbugumu liba lingi. Ebbeere Tubeera mu ddira. Amabeere Onoomala gali oddira banga lisaasaana bwe riti mu ddiiro lyo nompereza kacyayi. Naye kati Nga kati ne wano oyambalako ku oyambalako di butayiti? Nabyambala ne saalina kye nabifunamu. Eh. Nedda, nali nakulira mu maka ga ddiini. Ah, ekirala nensoma eddiini, naye ensi yalina we yali entuttemu ng'enfudde omuyaayu. Mukama nanziza, bwe yanziza neŋŋamba alhamdulillah, naye ng'erina we yantwalamu awo. Eh, yantwalamu. Kitegeeza Nga kati naffe nga buli bino wiiki tubiveeko. Nga buli wiiki nsiba enviiri. Nedda, tobivaako ku pressure, Mukama ajja kukuyamba. Nange simanyi ddi lwe nakyuka neeraba nkyuse. Kati ba ex bannaye ebintu bye batuwa bannaye n'owulira ng'ogenda kudda wa mulala. N'owulira nga yakudda wa mulala. Nedda nedda, ng'ogenda wa mulala babanga yali akuwadde emmotoka. Aha. Bambi mwekulaakulanyiza. Aha. Kati Naye bw'oba nekituuka nekigaana. ovaayo, eh, bw'oba ovaayo anti ogambye mbuno oli Nga bw'aba yabimpa mullo. Nga wali waawo nga weekuumiddewo awo oshegera Kati nga nga yabimpa weegamye. Yabimpa mullo. Eh, nga weegamiddewo Nga biri awo. manya gange. Kati bw'oba ogenda ng'ofunye enamba yo nga wali obadde weegamawo bwegami. Eh, kati enamba Oba yange ezze. Otudde lw'abaana, kati enamba ezze. Ngenda nabyo. Yee! Ate nze ebbanga lyomaze ontuuyanirako nsasudde ki? Okitegeera? Ebyo byewalinga bye wali wansasulamu. Kati ŋŋenda nabyo mbitandikireko eri noli, ate kinnyambako nnyo kuba nti gyendaga ono tagenda kumpisaamu maaso, amanya nina bye nazze nabyo nga byamaanyi. Kati omugamba bugambi nti munnange Kiganye tukite, oba asobola okubeerawo nga naye akiraba kyagaana dda, n'asanga nkalu ennyumba nga namuyambyeko. Bane bano abeetikka najja nakaveera. Ng'agenze n'ebintu byonna. Eh. Anti kyaba kyaba ayinza okuba nga yeesasuddemu. Naye Time wasted. Naye ng'owagira omuntu okubeera ng'asitula buli kimu, bannaye n'asitula n'ekitanda n'atwala n'alekawo obugoye bw'omusajja nga buli ku Aha, kye mbadde ngenda okugamba nti omusajja kazi atwala engoye z'omusajja ng'anoba, simutegeera bulungi, simanyi gy'oba ozitwala. Naye omukkiriza okutwala Ebyo byonna ekitanda, bitwala kuba oba kapeti? olina okufuna entandikwa, naye ate engoye z'omusajja ozitwala, amulekeremu engoye ze Naye n'engatto. naawe nebirala bwe muba mwawukanye bimulekere, tandika obulamu obupya. Ate lwaki ntandika fresh? Eh, anti omuvinze on. Aa, leka ggwe. Ogenda Manyi n'ebintu. n'okuba ne kye nnina otutandikirako, njendaga mmanyi ki ekiriyo, ŋŋenda nzijudde. Ngalo olejjudde ebintu bya musajja ebimu nga Kale musajja sofa. Kale abeeka bamanye nti nkufunyeemu ekyo, kambiweeka. Kati nga sofa yo, sofa egenda kukaddiwa. Ah, bulijjo sofa yesinga oluma abasajja. Bibaluma ng'obaanudde. Kale kanzitwala abaana be bazanyiremu. Eh, nga tulina Ne abaana. kapeti. Ne bwe tuba tetulina baana, so zitwala nenzitunda mu bikadde nefunamu entandikwa ya bizinesi. Tomanyi bagula ebikadde, yinza kugenda naye niwa musajja omala eryo ebbanga lyonna. Nakumanya nakumalira obudde Eh. n'ovayo wedde otyo. Bebi, tuulako. Omukazi omulungi tayimirira bw'ati. Oyo nomwana aba mutima, omulaba kwewombeka, naye empisa mye, teri wa mutima, teri wa mutima mwangu, anti neddira mutima. Hey, yeewombeka bwewombesi. Yewombeka bwewombesi naawe. Banene bali Wa mutima abatuganyiza naye. ebintu. Bane twalabye nabo. Wa mutima, wa mutima taliimu nsi. Aliwa? Ali real, ab'omutima ffenna tuli real. Abatulekanisa nabo batujja. Ekiraba. Bajja tugamba mu abakazi juzi. Eh, abantu bano bakuleekaana. Waliwo yakyogeddeko, abamu bakyagira bagamba nze Ani ayagala mbeere nyazaala we? Yansaliragako ekitole kya sabbuuni gwe nayuzisa. Naye ate oyo mwana akazi akazi byemukola. Ono omusajja agambye Eh, wulidde agayewamu. Ono agambye bukyova olaba tuleeta bu side dish ne bwetala mulumbe ne ku mikolo. Ate lwaki- Gwe nga oli eri mbu weekwese. Kasanze ndiyo, era baba bamanyi yenze mukazi wo. Side chick yeetale, kasata omuwasanga nva za bbali. Buli woowulira ng'oyagala omululu gwa sex gukutta ng'oyitayo. Bannange. Tebikuluma. Simumanyi. Ba side chick gwe kkiriza babatwala mu nnyimbe nga omusajja akugambye ono gwe ntwafiriddwa si wamaanyi nnyo, sigala eka. Nange bw'onyuma omufuuwo gwe sigenda kulya dde okuzzaamu obulamu. Mpulira. Tizokke. Nga nawe osigala wa Mbadde nze ngenda omuzzaamu obulamu nga nsigala. Gwe twala side chick akole emirimu, nze ate oba wandekedde ez'akameeza. Gwe ng'osigala ewaka. Mutwala afe n'emirimu. Eh, atobe. Ate ekirungi nze kyemmanyi, abo tebasiima. Era ojja bikola bagambe, nakalabyemu obyayi kadde kalina gwe ketala naye ekiro ku ttooyi." Naye kiri kyoyogedde ekya point, bano abakola emirimu nga bagenze ewabanyaza Kajanja. Munne bamanyi omuntu akubira esimu naga bane twetire ku gundi ajja tuyambako ku kino. Anti baba bakumanyiira nti nkuwaata nti oliwaata ne sanda ne likudda wano litonyanga ink wa pen. Ng'oli serious. Oli kabampaani. Eh, banna. Ekirala naye okubeerawo nga tolina kyokola, ekyo nakyo sikisekendinga. Genda okole ebbina, nze sijja kukola. Yagenda akole. Genda okole, bagenda kukuwa award. Waliwo Nze wontiisiriza. tebampa award. Waliwo Okola kikusanyusa. wontiisiriza nti bwe natandika, bwe nagendayo naye nkola, bajja kugamba, "Eh, naye bannange mutabani waffe n'obwenzi kati aleese ne kano." Kati gwe bina oba weetala nga baga, naye ate ono nga yawasa mukulu, naye nga luli tebabiraba bulijjo, naye kati oli mu kwezunza. Eh, weezunza, abalaba buli kimu. N'okugulu. Babeera nga bagula okwazimba. Eh. Nze ntunula wamu munnange. Ah! Wamu awo ne bama ngenze n'abaana ne beetala, bo beetale bali waabwe. Kati bino Shamim. Bano abasajja kale wadde ngaokimanyi olina kukusente n'omusajja walina sente, mbu buli kimu neweba rent tugatte. Golaba Nga tugabanira wakati. Mm. Eh, nanti Sikola. mba ne risiiti nze buli kyetugatta ababiri. Risiti nokola otya? Bwe tuba tukigula mba ne risiiti eraga nti nasasulako. Naye mulinga ababeera bagenze mu Nenzitereka. bufumbo nga saawa yonna oyagala kufuluma. Ah, ye, ate era mu bufumbo bw'obaayo Wamusanga Ekiringa okugulu olaba oba wammwe ng'okimanyi saawa yonna ovaawo, si kyekyo? Kati bwo Kati ki ekikufiira ennyo? Kati oba wamusanga mu kyalo. Ne bw'oba musanga mu kyalo, gwemanya bw'oba ava ewammwe era nawe wali obeera ewammwe ng'okimanyi saawa yonna ngenda veeka, manya ne wano. Kati newasasula amasanyalaze ngewandika risiti nasasula Buli kimu nze nkambe nguze ekikopo. Kati ngo sente ngo I keep alina receipts. Alina zikuddiza sikutege. Eh, bw'onziriza bw'ozinziriza nga manya sikubanja, ekyo kikyo kyabaana kati. Eh, Eh, naye wano wemba nga ninako ho. Bw'oba ogenda ogenda na buli kimu. Yes. Ye pulaani. Okugjako ng'oŋŋambye mbadde njaba guno omwezi obalemu ku risiiti zo olaye z'ommanja nzikuwe ng'ozimpa, kati ebintu nga bifuuka by'abaana. Naye ate bwabanga bwebba muno bamugendamu na byonna byonna. Anti kati ntwala eby'abaana, ntwala n'ebyange ebiriko percentage. Ntwala eby'abaana kati kuba abaana ate abaana obalekedde ki? Ekitegeeza ne kapeti ne sofa n'ebitanda bye batwala bibeera by'abaana. Abakazi bacontributinga nnyo ku bintu kati ate bino byabatutte nga omulaba nga talina kyeyagula, abala obwongo bwe bwabadde akumaliddeko n'abaana bano. Kati gweoyagala nze abaana bwemba nno bambatwale badduze kapeti yange kantwaleyo ke baba bazanyira ate sinagyoatera mu compound. Wakiri naawe n'osaasirako n'ogamba bambi kamulekereko ebimu. Yansaasidde nange abambi togenda tukyogereko. Ii, naye bw'oba osaasira wakiri oleseemu engoye naye olekerawo n'ekikopo naye n'ekikopo Naawe kyanamera woba mu kyayi. osaasira saasira ebbanga lyomumazeemu insulin ogambe kagende nabyo. Ah, naye Kuba insulin ngenze afuuse. n'emirimu. Ye bannaye. Insulin afuuse insulin like Muli ku mudaala. Ogwaki? Mwetunda kiki? Lwaki okutwala bidali? Lwaki abakazi muyina empisa embi nettima bina muyina ettima? Batya. Omukazi okutwala ebintu ng'agenda, lwaki abamalaayo? Bannaye, lwakubanga gwogenze n'ogamba mbu Lwaki omusajja bw'aba ngoba mu bintu ebyo nga nfulumya nga sirina kenina ye taba semalaayo? Baye Bw'aba nfulumya nze mba sirina kye nali nkoze. Omuntu ayinza okugamba N'abasajja mba naye tuli abatwala. N'abasajja bafuneko ku nsonyi. Tofulumya mwana wa munno ku bbanga lya myaka 5 gyamaze naawe n'omufulumya nga omufulumya na bugoye. Okimanyi bakuba abakazi n'amufulumya ebweru. Nnyo ne domati twala. Domati muzitwale ne fooko. Mulimba nammwe. Ne fooko zitwale n'akasiimuula ebintu. Omulekere omulekere ekitanda Engoye ze kyokka zireke. kyokka. Ekitanda oleka kyaki? Abaana banasula kuki? Hey, tumulekere engoye Ani zokka. gogenda osuza n'abaana b'omusajja abafuka n'ekitanda kitwale? Bano abasajja Bannaye. batugoba Naye mu naye nju nga abeera- tebaki batuwadde oli mutuufu. Omugulireyo omukeeka. Mukama. Gwoba omulekera. Atandikireko. Kozi ogaye bwe mumaliza nga mubitunda mu kikadde. Mu bikadde babigula ntandikako kapito nneme kusabiriza nnyo. Nebuuza waliwo gwe nalaba nga asula n'akaveera. Ebikadde nga bigula luno, tobalaba nti no kati ab'ebikadde beeyongedde goza ani abaana babaguza ebikadde. Ebisiripa n'asuulamu munda. Ebisiripa nti Naye I think babeera bagenda kulumya bulumya lwakuba ngeri si gy'oleka- kulumya abaana bentwala. Banayambala siripa za taata waabwe. Abewaka banazambala bakoddomi bwe bakufunyeemu ki ng'ogyeko okuntulugunya n'okumpisanga obubi? Kale ka bakufunemu sapatu. Kazi n'atwala akasapatu obusapatu ne mumwogerera n'akasapatu n'okatwala yakatutte. Eh, ate domaati ziba na nnungi ate kati waliwo ate nenkikola nkaddemu n'ebituli naye nenkatikka. Oli ogenda Mwe okulaba mucunya abakazi bagenda okuva ewabe w'abasajja nga beekyayi. Ne kateni osanga ne kateni zonna zonna. Kanziwe Ennyumba blaza nkalu. wange, kanziwe blaza. Kateni n'atwala. Eh, bana. Najja nagamba okumanya omukazi oyo mubi nayisa wamuganda nga kateni zange ziri mu mulyango zitengejja. Eh. Ne keesi Abewaffe ne bafunyeemu muyiwa ebyo. Ebyammwe ne muyiwa ebibye wakiri keesi kale girekeemu engoye ze. Ate abaana n'abateera mu keesi kyengoye. Lwakuba naye alina kye yacontributinga. Nedda olaba abasajja bano bwe batuwasa tufuuka buvunanyizibwa bwabwe lwakuba nti bo beerabira obuvunanyizibwa bwabwe ne batandika kutucunya bucunya. Like tubeera singa nga abasajja bamaama. wallahi batuyisa bulungi nga bwe balina okutuyisa. Abakazi singa tebeeyisa nga bwe beeyisa. Ate singa namwe mubayisa bulungi, nabo banene babayisa bulungi. Ate ffe tubayisa bubi ki? Omuntu Tubayisa bubi ki? Omukazi agenda otuuka okusitula ebintu bye byonna ano bagende. Nga byayise. Kati omukazi gwewasiza empeta okusitula ebintu agende bambi. Oba olina byomuyisizaamu okujjako ŋŋamba walonze malaayayo mu bbaala nejja n'ogiteeka ewuwo n'ogirekayo, wagenza okudda nga ebintu abitutte. Oyo teyabadde mukazi wo, oyo yabadde musuubuzi. Naye n'ekirala, Yayiseewo n'alaba sofa ennungi. Bw'ojja mu maka go- Ekintu ekyo ne bakugamba omusajja tasobola kulinda nnaku 3, mwana w'abandi oyagala afe. Nga bw'agamba. Abasajja bwe bagamba. Mbuno kigenda kufa ekintu. Eh, bw'ogenda omuloopa ewaabwe, musajja yayenze nga ndi nakawere, gamba waayo emyezi 3 gyonna nga omwana munne ali awo. Kati nabo bwe tuba tukibakubitiza okugenda nabo bakitukuba. Mbu ngitemeko obutemi. Eh, abadde yagala atemeko kiteme, naye weekube mu mutima ozadde abaana abalenzi, wejjawo ettima ku mwana ku munno. Wallahi babiga abakazi bagenda okuloopa abasajja abenda ne bamugamba, kale kati Shami, kati wulira ensonga zo, musajja we yayenze Wagambye nti yayenze omwami obadde wo atudde ku time bomb. Eh, gwe jangu ogitegulule. Kati bw'ogenda ku counseling nga bakubuuza. Nga kubuuza, Shami, tubuulire ensonga lwaki wanobye omusajja yayenze. Yayenze obadde ki? Nabadde nakawere n'ayenda. Abadde amaze ebbanga ki? Myezi 3. Kati omwana wa muno naawe wekube mutima, Shami, ozadde abaana abalenzi. Myezi 3 omwana wa muno abadde oyagala abeere awo bubeezi bw'atyo nga atali muntu. Nokimanyi Shami, waliwo abantu, waliwo abamala n'emyezi 6 abasajja nga tebagizeeyo. Eh, naye be batono. Anyway, batono. Batono. Beba abategeevu abo. Asobola ogamba mukazi wange ali mu mbeera bw'eti, kamulinde. Kyokka ffe abasajja tusobola balina naye oguba Ono mwaka. presenter naye yasitula ebintu. Presenter ki? Ni Sophie. Sophie Tebby. Bwe nawulira. Yasitula Eh, ebintu naye era buli kimu. tekyali kibi. Eh, Kati nagenda nabyo Okusituza ebintu. Anti tukola Abasajja baleeta n'eggaali. baana be bazadde bwe ne tubakuza nga si kibi mu maaso g'abantu. Lwaki ffe omukazi bw'atwala obutwazi obuntu bw'omusajja bw'ajje mu nnyumba kiba kibi? Mulekerawo kubanga buli kimu mukiteeka ku bakazi. Naye banne ate bw'ositula ebintu obeera ng'alaze. Nti ki? Mbw'oli mukopi nnyo. Ayi, bisitule, genda Ne ofune baba naye nti oli entandikwa. munaku nnyo nnyo Anti nnyo oyinza nnyo. okubalamu nga talina kyagenda kukuwa. Mpozi bwe mba nabiteekako ssente nti yansanga nga nina Naye bwe mba TV. saabiteekako. Omanyi lwaki ekintu kyetwayogerako ne bina kitunyiiza? Abasajja bwe benda bo baagala It is okay in public. Bo baagala relationship egende mu maaso. Ffe bwe twenda bo tebasobola tusonyiwa, alaba nga kive. Naye nga bye baleetedde abakazi buli Be mpisa mbi abakazi batutudde gye balina. okwenda. Basajja. Anti wamma ffeffe Busi yatugamba nti abakazi ffe bwe twenda twendesa mutima, naye ate bo bakikola for fun. Kati ate ye omusajja Eyo asobola fun okukomawo Katonda agibala. Labayo. Eyo fun ewa Katonda ebalibwa. Anti kati naye labayo, ye asobola okuddayo ewa mukyala we n'amulaga omukwano. Naye Nange nzira tudda. Naye aye naye mutandika bakuba emigongo. Aa, nabo bagitukuba. N'omusajja akuba emigongo. Ayinza kuva eri nga yatutte rawundi 5 nadda enaawe oyagala omutwala mu 3. Era agukuba. Wakiri lazima akuwayo emu, naye ate gwe Ate emu gye mbadde njagala. Naye ate gwe yadde obeera okuse. Eh, mba nzikuse bannange, naye akitwale nti ndi muntu. Bannange, nze atali siri machine. Nti nkuba kuuma kamberenge. Nti nkuba mberenge. Nti tekakoowa, olaba nako katuuka ne kakoowa. Oba okoyeemu. Abasajja be baleetedde ebyabakazi. Abakazi bandibadde bantu balungi nnyo. Namwe, oba be batadde Olaba omukazi obuyaaye. bwakwagala. Akwagala. Osanga nze waliwo abakazi bemmanyi ng'akuga Shami, muze mukazi wange, musajja wange muteerayo omukono. Bambi. Tasobola kukola ekyo. Aya. Naye nga bambi ne bbaawo omumanyi ne byakola. Kati n'ogamba omukazi ono bambi singa enkyalitegeera. Oyo ye mukazi agenda okuba disappointed ng'omusanga ayogera bubi nnyo ku basajja. Eh, nga So yabakoowa. abasajja nze kyensaba beetereeze, abakazi baddemu babeere abo be baagala. Onyuma okunywera mu gama n'essowaani ey'ekigere kyanjo kyanvube kyanvubu mbunaye Zubeda. Badde Naye yatugamba Zubeda. manyi ffe nga bwe nogamba agukwanye n'ogamba mbukandwe mufe abalwawo abalumya mutuba tetuwooma, abanguwa okukwegaba babawooma. Bagamba abanguwa mbu tebalina makulu, kiba kikazikazi, ate abalwawo kati ate mbu nabo babalina kati kyebakowa. Bimbuzaabuza. Kati nze nkubuulira, abasajja bo Abasajja. bennyini bagamba abakazi bamanyi kyebaagala, naye nze naye abantu batamanyi kyebaagala babayita basajja. Kituufu. Abasajja akugamba ng'akukwana, nze gwolaba wano saagalira ddala mukazi mweru. Omukazi omweru. Era lwaki oliko? Bw'oba Otunula eri ng'ogamba Akuwa omweru. example, Eh, ate mpeera akuwa ku example. example. Saagala bakazi beeru si type zange. Yes. Tebankolera. Bw'oba omukwata mu ssimu gwali mukukuta naye ekiro bwawuuna nga mweru alinga namagoya, naye nga mubuuze wange yenze gwagamba nti toyagala beeru, nesigala mu kikala kyange kino. Ogenda osanga mukazi wattu ayinza obutayomba oba n'akaabira mu kitanda, enkya n'atandika ekizigo. Bwe baba bavuma ab'ebizigo nga tombuuli akazi abalina nga gye bawunyamu. Kati nogamba yali ayagala Yali ayagala muddugavu, mweru. N'omusanga ng'agamba nze omukazi omumpi tombuulira, mukube. Baba bamukwata, buli bamukwata mu bwenzi, abana bampi. Ogamba bana ekituufu kyeki? Kyova nkola nze omukazi, kola byowulira nti bijja mu miinizizo. Oli butu. Tokola nnyo omusajja byakugamba. Eh, njagala abeeru nawe nga weeyerusa. Naye kimanyi n'abasajja bakwata mu bizigo. Ne bakuga n'omusajja nagamba, "Tolina bipya." Nomubuuza, naye wabadde oyendera kinaga kituufu, olaba mukyala wange obowa. Nogenda notula ne babbina bo ne badori, nobabuuza ekituufu kyekiriko ekipya. Bakutendeka noddayo eka nga mukazi we omufumbo oyiyiza, ogamba kati kangendayo mulage ku zi Hong Kong, zi Hongsheng zonna nzimaleyo. Oba ozitandika dda, katondeetako bintu bye byakimalaaya. Gwe watandise obwenzi. Buhungushungu. Bino wabijjeewa? Ogamba banna ono yaŋŋa nti mbowa. Mbowa. Ndeeseyo Kati ndese akantu. Zijakikyani ziki zimukolere ate Jakiri. N'agenda ng'agamba n'ayita n'abeewamwe, n'ayita sengaawo, ono omukazi yatandise obwenzi wano ewange, tagenda kubeerawo nabyo ebintu bye ebyekimalaaya. Kyokka kate ye yakugamba obowa. Abasajja bana ekituufu tebalina kyebamanyi kye baagala. Najja n'akugamba, naye olaba abakazi banno ne baba bazadde beekolako. Ekituufu. Banyirira n'omusanga ewaka nga ekituufu omulaba ng'omupya. Mpulira. Kati oli wadde eka n'akusanga ng'oleeza ebbeere lyo, wetaddeko ka powder ko, ka lipstick. Naga naye gwe wano ewaka obeera nga weeterako ani ebyo bilipstick? Nebakubeera wano nga wekagangeka kuba boda omukyala nogana ono omusajja ekituufu aliko ekikyamu, emisamwa gimutimba. Kazikola byowulira nti gwe bikusanyusa, omusajja ajja bulendingirayo. Era kituufu. Mukwano. Kubanga baba naye beeyagala, abasajja beeyagala. Tokola style egenda kukuleetera kufuna muscle pull. Wuyo bina yatugamba akola wheelbarrow. Ajja funa muscle pull. Asha. Eh, ah, wheelbarrow. Tetumanyi na lwaki okugulu okwo kwazimbye. Yabadde mu wheelbarrow. Oyinza ogadde oli muzi wheelbarrow za kisiru. Eh, berena buli omu asanyuke. Wheelbarrow. Eh, munaye Makulu gw'oli ki eyo gw'ositula? gw'oyagala Ojja genda bikola olowooza abasajja nno munange olowooza bategerekeka. Ekikulu bwe Waliyo mama oli agamba nange mbu nse njagala nnyo omukazi nga splash, simanya biki. Eh, ate Kati olugira. waliyo oli ajja ate muwulira emboozi ezimu ne baddugaza amasuka gaffe gonna, kwegamba it is disgusting. Yeah, I just hate it. Eh, mbu simanya oli nagamba muno kati mbwakiri mbu ayagala wamazi bwogamu agamba, ah, It is disgusting. Nagamba, no, no, it is too much. Tujja kweranga wansi. Eh, not my, not Nga on my tolina bed. alinga abyogerera out of experience. Ah, bagamba zendeka. Lwaki weewozaako mangu? Awo munanga ebyamazzi sibimanyi. Oh, kati gwe bawala bakazi booko bagenda kumanye abooko bali okwo bagenda. Naye kimanyi waliwo abasajja balina amazzi. Baŋŋamba. Olaba. Bagamba naawe. Nekitegeeza Doreen amazzi ge mangi nnyo. Nedda. Gaye agamba tukolere wansi. Nedda. Yategeera ati omusajja alina amazzi. Nedda, baŋŋamba olwo kike yaŋŋamba bawe yalina amazzi. Okay, yali boyfriend yalina amazzi n'atya n'okutya nga be bakyusa n'ettawulo n'amuviira. Oh, wallahi nga yalina amazzi, laba oli naye aseka. Eh? Ah, ah, ah. Olaba osweringa oyo Olayidde. bbaawo. Toyinza kukakasa ku mukwano gwo, okakasa otali otalaba. Sikulimba, baŋŋamba. Olimba, alimba. Bambira nga Alimba, alimba nga wakigwako. Ah, sinze. Nga walaba. Yali akyadde ewuwo, gwe oli okyadde ewuwe. Nga yakwonoonera. Ani? Abasajja bagamba njagala lipstick, ate bw'omuwa lipstick ate saagala lipstick. Wala kati bina yali Abasajja nakyo. tebamanyi ayinza okujja nagamba, "I just like her." Natural. She's natural. Ogoloka nga ddere. Waliwo omukwano gwange nga bamugobya makeup, nga bw'aba agenda omusajja oyo agenda nga bw'oli, tokkirizibwa yadde ka lipstick, mbwa musajja amasuka ge meeri tabyagala ebyo, naye ojja kwesanga. Nga Nga gwakwana bwasanga yena omwana alina akakoba kagamba like she's looking nice, she's appetizing. Naye kiba kiki? Kiba baagala ki? Baba ayagala Kyenkugambye, gwe tebamanyi kye baagala. Nze Nze ndowooza baagala kusiranya ali ewaka. Kyova olaba nze nkola binyumira. Leero bwe njagala oteeka ka lipstick, yes. Bwe njagala okwambala kakowe nga nkambala, bwe njagala okwambala fake batako nga njambala, Nga ojambala. bwe njagala sitajambala nga sijambala. Like I live my life, I live my life. Omusajja blendingira ku ekyo, togenda gwe kunkozesa kikyo kyoyagala nkole, nedda. Nasanga buli kimu okuulako obukuumi. Ee, guma yoyo yenze gwe watutte. Ate bambala wano. Kali fake, buli kimu Bambala kiri wano. fake. Ate negera bagamba baagala ki? Wamu Like- bamanyi abambala wano, bambala wano ne bazimbya. Eh, wano wano nekinazimba. Like abakazi tulina kuba ffe. Yeah, no, gamba Be you. Omubira bamutya nti awo bambadde Naye weekoza mbu tobiraba. Tonga tomulabangako. Waliwo kyanga kiri abunomo. Eh, ekinyama kirimu kino ga naye nedda, tekisobola. Tugamba n'abasajja nabo Ekitutte nnyo mu babiri. Okay, kinyama. nedda. Ah, nga ali batya? Ah, ekyo katuve mu kinyama. Kale nga bazimbye, naye kimanyi waliwo n'abasajja abambala, ababyambala Naye n'akulimba. bannange ate Obiwulirangako abasajja Eh? badde sirina biwulire byabasajja yadde Ayamba- linakoze research. Ekiba si kyekyo, Leero olabye byolabye. Ayamba- bambala bino Byolini ne bafe- byolabye ne obirabye. bafekinga six Olaba bino pack. ebiga nti omukazi oyo alabye ensi eno, ogirabye. Olwawo watukira Olaba tusola omusajja abambala. Sajja ayambala, sajja alina amazzi. Bw'ayambala simanya six pack, n'ogenda otuukayo nga naye aggyeko bujjaku. Nange bagamba waliwo abambala amasuti nga bagakubyemu gundi emifaliso. Ezo zo Eh, bagatungiramu emifaliso, nolaba omuhanka namutuuka eri okweyambala ngaolaba akahanka. Nga ffe wetujjako mi fake bums biki, nga naye aggyako emifaliso gye nagiteeka. Nzikulimba. Nga naffe bwe tweyambula fake bum, Aha, naye n'abasajja kati beyambula Eh, fake body. fake body. Najjamu esuuti n'okola nkakozi. Olaba hanka, nomala nomala. Waba kahanka najjamu underwear zimu mbuzo zibazimbyawo n'akijjamu n'ogamba ye. Ekyandawo etuuse wala. Munnange, Olabye ebizibu. nze sinze obaŋŋamba babitunda eyo, abo abasajja beetega gye bali. Eh? Byolabye obirabye. Mbuba nayo nagenda baagala kulaba ku co-wife wa Shamimu, naye ndowooza naye n'omutegeera taliiyo. Naye yenyini atya. Mbu co-wife, badde baagala kulaba ku co-wife wa Shamimu, naye mbu Ate taliiyo. co-wife simulinako buzibu. Gamba muno bajje bonna bonna. Like, Kozi agamba gwe tokoowa. Ya, naye obuzibu mulina ku ono. Ah. Yali atagedde value yange, worth yange omusajja, yes. Eh, Era ne gwe what- sikutawaanya. Eh, Oli simuluma namulumba. ne Gwe bw'otegera- gwe ndaba nti tomanyi worth yange. N'osootinga ono omusajja. Ate nga musootinga biki? Ye bw'aba aganye okwesotinga, nze nsootinga waaki? Ng'ovaayo. Layini eryawo obeerawo ng'osibye emikisa. Aye, Shamimu banna. Nga nyiga next. Shamimu amangu ago. Ate oli omukazi yeyagambye nti kkiriza. Bannange. Kwata ategedde worth Sawa yange. mmeka? Kozi eno gy'oliko Agambye era abasajja balina underwear nazo bambala. Munaye baana babimanyi ate naamala. Batosiza Zubeda. Saye mu kitundu. Nga tukola ki? Ng'olwotwogera. Eh, naye mukazi Nayo yo Nedda, mwogera. musoose kwogera byabwe. Oyogera. Bw'oba musoose kwogera byabwe ng'oyagala kumanya Bannange, byebweru oyogera. wuuyo. Wabula oyogera. Kankubuuza, Nze bulijjo neebuuza Heartbreak- lwaki heartbreak Heartbreak yamutwala ebweru nemukozesa ebintu, kati gwe heartbreak yali ekwesezaako ki? Heartbreak? Eh. Sina heartbreak. Ah, ki kyotegeeza? Omutima tebagumenyanga? Wulira, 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 gwe nasookerako nze namuta. Omanyi nti agenda kukukyawa. Nedda, tulina engeri gye twebulako gye tutategeera. Onyonyogera nno bw'onkwata. Naye wena oli mukaba, olaba ku myaka gyoliko bakyakukwata nowulira nga bakunyonyogera, toliko mafuna, tolikoma kwegadanga. Tuyinza obufu bwe tuli kunoonyako mu keesi twaba bamuoli, oyinza okuba obuze nga oli mukwegadanga, olaba kukwatako bukwasi wano nze kennyini ogamba okunyonyogera, tugenda kukunoonyako ng'ofusinga osooka. Aliva mukesi ageneda. Tujja munoonya tugambe bana ebusambe nga mukeberako bina mu keesi nza okuba taliimu. Waliwo omuntu wannanga alina obukaba obusuka, mukazi nayinza kukwatako bwati N'otandika. n'ogamba kunyonyogera. Kituufu. Emyaka egyo gyoliko bakyakunyonyoza. Mwebuli. Tulina okubeerako nnyo. Eyasooka gwe wamugoba. Eyasooka simanyi wetwebulako. Owokubiri anti omanyi sirina nnyo bangi, akajanja kange abantu bantya. Kituufu. Owokubiri nakati tukyayogera nga bamikwano, nga friends. Nze sirina ex wange nga mulabe wange. Owokusatu ali eyo bweraya Braya. Braya. Naye twayawukana bulungi nnyo, like tetulina mbeera mbi gye tulina. Amanyi yanjanaku nga nzadde first born wange, nakola shopping. Omwana Yes. wa Mr. Yes, wa Mr. N'omugamba nti ebintu byavuddewa. Ah, no, twali tumaze okukita, twali tumaze okukita. Najja nemukubira nga nzadde, najja nakola Omwana shopping ataliwo, y'omwana wange. eh. Yeah, like they're not my enemies. Era naye Nze kyeneebuuza, Mr n'omugamba ki? Ah, ah, ne Mr nemugamba nti gundi yazze natukolera shopping y'omwana. Yeyo eyo shopping eyo gyolaba awo yagikoze. Kitegeeza omwana Omwana oyagala mubuuzabuuza DNA. No, like omwami wange tekina 'cause yali amumanyi, ate nooli amuwa respect, ajja namubuuzaako Tugende ku bulungi. DNA owa first. Ajja namubuuzaako bulungi, yes. Najja natukolera shopping, najja nalaba ku mwana, nagenda naddayo. Ekyaki we nazaalira yali ali wano, najja n'amulabako. Bwaba ayagala akole, akoye okulya ku mmere ng'agigaya bugaya, ayagala kumira bumizi kati. No, like, okay. Like I have like three exes, sina bangi, naye they're all my friends. Omulala gyali manyi ne ku mukolo gwenze ne bafunidde engoye na biki na biki. Like we are not enemies. Ah, weesiimye. Aye, besanga n'omwami wange era ne beebuuzaako bulungi. Nagamba nti kati omuwulira otya? Naye sibaganya nnyo kunyumya nnyo. Nalaba ba ex. Bageya. Eh, bayinza omu ayinza obbulira munne, bayinza okwebuuza muwaayi gwakuyisa atya. Aya. Ogenda olaba nga ono atandise okukyuka, sibyagala ebyo. Nga mwebuuzaako like hi hi nekiggwa. Mboozi nno. Naye saagala ebyo, saagala bya mboozi. Nange natya natya. Like olina kuba mukwano gwa ex, olina kuba mukwano gwe tuba nga tetwekyawa bubi. Be my friend, not my husband is friend. Tebikola ebyo. Kyenatya kati nga lwemana ne Kenzo. Tobaganya nnyo kunyumya, hayi emala. Gundi. So omuntu akkirizibwa kuba na simu ya munne, enamba ya munne mu ssimu. Awo nze nandika okutya. Era mba ntya, sibyagala ebyo. Oba oyagala nga hi hi hi. Hi, hi. Nze alina enamba yo. Eh. Tolina namba ya ex, bata oli mutuufu, bageya. Bageya. Naye bali eno balina baata, naye baba balina bataata nga nga yamuzaalamu omwana, ndowooza itoke okunyumya. Ate olina kunyumya nange gwe wazaalamu omwana? Kiba oli naye ki ekibagatta? Alabirira omwana wo. Yamulabirira ati? Eh, anti yabeera naye. Gwe Kati yalina n'omusonga okubuulira nti eri mulwadde oba gyenyumiza. ki? Nze nina okubuulira, si kyekyo? Kale tewali nnyo kibagatta. Ekirala asobola n'okumuyambako ku side. Okola ki? Nagamba muno omanyi kati bino byali bimunyiiza, kati tobikola. Ebyo nti byesaagala ebyo. Eh. Nze kambi mugambe kino kinyiiza, tokikola. Saagala nnyo munyumyenyumye. Ali mutuufu. Naye nga bw'oba osobola okwawukana n'omuntu nemusigala nga muli bamukwano. Anyway, kituufu, naye nakisinziira. Nze nina bwe ntegeera nti ali wali nga Waliwo waliwo okwawukana okula, si bino byokwawukana nga sirani gwe. Nemwerangira. Ah, muneewe bwe kakomawo kali ka feeling. Ah, ah, nze Nagamba munnange. tosemberera muliro. Ah, Nze ah. sesembereza muliro. Anti gwe olimu obukaba, naye nze bwe mba nkumaze, mba nkumaze. Anti omutima gwagala omulundi gumu. Anti nange mbeera Ngenda nkumaze. eri ewala neŋŋamba nti kati ndi eno, omutima gye gwagenze gye Wagambye gwagenze. muno oli mukyala wa musumba, bw'olaba nga wali waliwo essabo ng'oliyingiramu Otya? tolaba oba tosobola kugendayo. Nyinza okugendayo ne mbabuulira enjiri bajje. Eh, eh, n'olinnyayo muliro gwawe, Katonda wabasobola okukwokya, sigala wala. Waliwo ex nga simulabewo, nga ate era tewali nnyo nakyamaanyi kibagatta, Waliwo oli naye nga nga bambi bwakubira akumanyira. n'akugamba omanyi ngenda kyami, ngenda kukola mukolo gwange bambi, Wamma ate olowooza nze goyinza ayinza temunkubira. okunyambazaako nti gundi. Waliwo Wamma nze I wish you the temunkubira. best. aba ex abamanyira Nze sibirina nga ebyo. yakugeya n'akwogerera. Ate oyo simutawaanirako, gengeyo olabe. Ogera kulota. Newootunudde empala nawo. Wano, tuve wano. Sweetie, tuve wano. Mpala nawo. sifunanga yangeya, nfunanga najja anaawulira. Ng'ayogera. Baliyo bageya. Baliwa ba expert. Singa baŋŋamba dda. Singa bebuulira dda. Abakazi baabwe banguwa okutwagala tumanyisa bwe baba bafunye abapya. Lwaki abakazi babeera bwe? Baba baagala otumanyisa, naye bwolaba tebakumanyisa, Omanya tewali kyeboogera, okay. Mulimu nomusajja gwofuna ngaolaba ekitufu. Netegereza nnyo nze omuntu gwenfuna oba anaabaamu omumwa. N'ekirala kyeneebuuza, wali mu bufumbo mwe mukyokoza bu side chicken? Waliyo abakazi, waliyo abewaka nga bebakyokooza. Lwakubanga Nga bane engeri yanonooza. gy'omanya nti nooli omuntu alina omukyala, ate gwe n'otandika okubeera ng'okyokoza oli Okyokoza. oyagala ofune esimu ovume. Waliyo abakyokooza. Oba abasajja be babireeta n'agamba. Biritize tuwe. Waliyo omukazi waka nga yanoonya oli, waliyo n'okuba oli nga yanoonya ow'ewaka. Ng'omusajja yamugambye nti oli simwagala, tetukyebaka fenna fenna, biki biki, abasajja Naye nga ekibaliba. omukazi w'ewaka togenda tobambira nswera z'ebbali. Naye bange kukyokoza. Nti owokkuba omumanyi eyabireeta oli muveeko, ono ye mutuufu, ono yali mutegeera nti oli waffe. Kati Okugenda eri gwolumba akunoonyereza enswera ezijja zikubambira, kati ono gwotandikirako bw'omutereeza ziri teziyinza kukubambira. Naye gwe buli wotereeza ezo eri nga ono asookeddwako akule, tezizze zigenda kukoma kamanyiiro, sookera ku ono. Ategeere. Ono era bw'atereera bw'ati mu layini, Be bajja bali tebayinza kuddamu yadde abubulokinga nobubulokinga nagamba lwaki Anti agenda okudde- nabagamba tekiddamu. Kati bw'oba owuli okyayagala ng'okyanjagala mu bulamu bwo, akamanyiro ku mukazi wange kakome. Oli Naye kati n'addamu. gwe tereeza bali olabe ngeno totereezezaayo n'owulira anti tebakoma, babazigaa kumanya nga kakati oyagala nkole ntya? By the Lwaki way. obaddamu? Aha, by the way, gye bali abasajja bwe batyo. Iye n'omugana, naye mukazi we yansindikidde message nga nvuma nga tomuddamu. Tomuddamu, muleke. Gwebeera omuge kuma ababiri kubeeko omugezi, omu yefuula omusiru. Wabula oli mutuufu, nakiwulirako ekintu ekyo. Mbu mukazi waliwo omwana ansindikira message nga nvuma, owaayi message gye banvumidde yakikuba oli sigenda muddamu nti kumwe ababiri kubeeka eyefuula omusiru. Eyesotinga tasulamu ndowooza. Kati bwokuba Sikuba, sirina maanyi nzaago, sisobola kwonoona maanyi gange ge nandikozeemu ssente nga nga kukubamu. Wulira bano mama, tujja muzoolala mbu mbu one more hour, nedda bambi. Bannange nedda. Shamima alina okugenda. Ekimala kimala. Kimala. Nina gwe ngenda okugeya naye, wali tugendera kugeya basajja. Ogenda oge era waliwo Agenda muleka. olunaku Simanyi ayagala mirundi gye ngeya olugambo. musajja. Olimba olwobulaga katakata. Nange y'abasajja. Ennaku zino ekiraka kava mu muzannyo gwe bagamba kakwoza bintu nga bamugamba bujagoyeze kogwe yamugamba ng'anaayoza ebintu. Engalo gwe zibadde ki? Bwe engalo zo zibadde kiraka bati wabeera newaka ezo engalo zo zibadde ki? Kati Nedda, like serious, tuseke mu nomo. Yes. Oyagala onywa kyayi, mbadde nina kyenkola, ogenda naye neweereza ekikopo ekyo notabula kyayi nonywa, gwe ogenda oteeka mu lubuto lwo, ompita njoze ekikopo nkuwe kyayi ekulume empaka wemmalira. Mbwe gwe engalo zo zibadde ki? Yagamba sijja byozaayo. Just ebyo bintu bya buntu, bya buntu. Kiringanga ne bana Bw'olaba nga emmere eri wali, abato. jjula emmere olye. Nawe wammaze enfumbye. Kiringanga n'ababeera ne babebi, nawuli omwana ng'akaaba n'alyoka akuzukusa omwana akaaba. Ate bazuukuka eriiso lisigala lizibidde nga gwe kino gwe kino gwe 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 bw'alaba toyimukana gwe kino towulya mwana wo nti akaaba yenna akimazeeko emirembe, seebakeko. Saamuyita bebeera mwana wo. Eh, nagamba seebakeko naye gambadde siwulira wulira ndowooza sente zikulekera ozikole, genda ejjayo omwana wo mufulume ebweru. Naye bannange. Waliwo abafulumya abakazi ebweru. Ekiro. Namugamba omwana wo mutambulize ebweru. Wallahi nina gwe nali ndabyeko, nali mama nga alina enyumba z'abapangisa, nali nyenza mama nga mpulira omukazi bamufulumya. Eh, Namugamba fulumya omwana wo omukwatire ebweru, nze mundeke neebaka. Mukazi mpulira afuluma muno mwenina akajanja akayitirivu. Namugamba ojja kuddayo munda, ddayo munda. Namugamba taata gwayagala okwebaka, fulumya omufaliso dde wabweru, abantu bano babeere munda. Bannange, omwana wuwo gwe wanzaalamu ate onfulumya ebweru. Mbusimanyamu omwana wo. Mbu bwe yeebaka mukomewo, ng'omwana baali bamugemye. Nga bimuluma. Akaaba. Okugema Ng'omukazi okwo. nno bambi okuva obwedda atudde. Nze ya babysittingako mbimanyi ebyokugema. Omwana baali bamugemye, omwana akaaba, omukazi bw'akaaba. Kati obedda nkugamba nti bwakaba nange nenkaba ng'owakana. Ng'akaba bw'akaaba. Bambi. Bambi ne bamugamba fulumako ebweru neebakeko bannaye bw'asirika mudde munda. Naye ate omusajja amanyira lwaki gwe tomukwatako? Ate munnange gye bali bangi. Gye bali. Omukazi nga bagemye omwana kuva misana tannalya ali ku mwana tamuteeka wansi. Abo abaana obamanyi nga babagenda. Ng'omusajja n'akomawo ne bamukubita kuba nako abuuze. Bannaye be bagemye muli mutya oba naye anoonyenonyeko ku basawo Ssebo abakozi. n'ako- Oba amanyi agambe omanyi mukyala wange emisana asiibye Leero tafunye kankwate ku ku tulo baby. ate Yes. nakawere nze ekiro kankiyimiriremu ate sinaasumagirawa Tebasobola. ku mulimu. Mulimu, yes. Tebasobola, oli Nyabo, mutuufu. adda n'ekiro nga mukaaba n'agamba omuntu leero anaafuna ku kiro ayinza n'okubala naga ke baagemesezza leero teri tuloka n'akugamba omanyi Fred afiiriddwa. N'afiisa. Afiisa. Naye Naga Fred bannange. yafiiriddwa omanyi Tukola naye ate tomumanyi. Tuyinza kudda nti agenda batikera mbatereko ssente ku makya omugamba kale bambi gwe okkiriza takubuuza nako kati muli mutyako abakyenkana ki. Eh, naye bannange. Gweoyagala omugezaako naye munnange omwana aganye oba ogendeko wa maama wo. Akugoba bugobi. Anti ayagala oleme muleekaanira mulimu Bajja n'abasiiye. batugamba mbuno mbu abakazi tufuneko liivu omwana nobeera nga bitabya naye nabeno nakawere. Eh, mbijjukidde. Ye gwomutuusizza okwo okubanga ayiika amata By ago the way, by the akuleetera way. essanyu akuwa ekitiibwa kya taata. Kya taata. Bw'owoza nti nkazi yenna amabeere amabeere Amasuka gawunya amabeere. Eh, Kale batumanyira abasajja era wama oli mutuufu wabanga alina kyenkola yejjulira emmere ddala Yejjulire. yemuluma. Ah, oli mutuufu. Omusajja omusanga nze ndabye abakazi nalabako nakawere nga yakazaala leero enkeera government hospitals zisiibulirawo. Yeah, bamusiibula enkeera ng'atudde butuuzi wawuzi atudde kabalaza ayoza bugoye. Ii, naye mukama owewuzi. Ng'ayoza bugoye nga bambi ffe tumugamba nti tumusasulira nako ekidomola o kidomola kimusitulire. Ii, naye bannange. Ng'omwana gwazadde wa muntu mulala Nga wooyo omusajja ngaera n'omusajja wali akeera bukezi ye n'afuluma teyatukolerako yamugja mu ddwala n'amuleeta eka ng'omukazi ate nga banyarwanda eh, ng'alina ofumba bunaku ebijanjaalo bali ebijanjaalo afumba enva endala naye afumbirako ebijanjaalo ng'azima oyo ate bo babeerako ne side dish House ey'ebijanja helper. Ate akafuna atya naawe agenda kasasuza atya asiiba eka nakawere. Anti bebyo tebasasula. Bwatasoboledde kumwolezaako ngoye. Abasajja Eh? tebasasulwa. Oba musitulyako kidomola. Naye Agenda okimanyi nti mufunira- bw'apasuka wano Addayo. Ate omusajja si yaba apasuse. Gamba waliwo n'abalala ye bino agenda Shamim. okusasula sente naye agenda kukosebwa lwakuba abeera agenda kusasula. Abamu tebasasula bino osagana abasajja kati waliwo n'abalala Shamim bw'oba bawulira bakalomutunga ate nayagala mbu muyabake naawe. Anti be abakazi abalina fisitula. Eh, Era tulina obiyigiriza abakazi omusajja tokkiriza paka ebbanga abasawo lye bakugamba oba agenda ayenda agende. This is your life. Anti ogambye omusajja tokkiriza mufo kyogamba omukazi Omukazi tokkiriza. talina Anti kukkiriza. ngamba omukazi tokkiriza ogenda funa fisitula. Munange babagira mbu ye Ogenda laba ngaotandise otonnya nga tomanyi ngaolowooza wuzi zebakutunga tezakolaki kumba omusajja yakwebaseko nga bukyali teyakuwadde time like gwe weewe time abasawo gye bakugamba guma. Ye kayende Oba akole bya- akugamba nti otompadde kyakusalawo kati sirina kyakusalawo. Ah, andi omusajja ajja nakutiisatiisa kati sirina kyakusalawo sifusigaze kyakusalawo Kati mwezi nze- mulamba ndi wano ninga mufaatha. Bwe nyenda tonjoge toyogera. Tompadde kyakusalawo kati newetulamu nogamba kasita kya bleedinga. Ogamba kale, Eh, it is okay. newewaayo. It is okay, but let it- Naye waliwo engeri tekibeera endala nnyo omusajja dear. gy'osobola omuyambamu. Obatya mpozi Bw'oli wogezaako yamba weeretya fisitula ye yeeyambe. Nedda ye yeyambe n'akasabbuuni. Akwate omutima gwamanye nti mukyala wange naye agumiikiriza Kifaananyi abadde kyo. andeetera Naye Akwate ekifaananyi kyo. N'ekirala. Akwate ekifaananyi Gwe kati gwe bawe. Bawe. Atuweeyo gundi. Kuba gwe kati Nze kyemmanyi wamma. gwe okwegatta it is Normal. a daily Daily thing. Nedda, Wamma nedda nze ŋŋamba. kutusa wa- Mulimu naye gwe gwa waliwo endala. mutwe. Omanyi pina wagamba. Mulimu gwe gwa mu mutwe. Omanyi pina wagamba. Nedda, nedda kweza. Babe. N'amabeere gasobola okuyamba buli wamu omusajja amali. Kati abalina buno obutono bwe butyo obuli kuli. Bakole batya? Ng'otekawo omukono n'okola Naye bw'oti. nga olwo lwonna nfaaki. Omusajja Kuyamba okubala. kukyasa. Kati sibi biteebereza bawo omuteeka wano. Ebina bannange. Eh, n'oteekawo awo. Sijja bikola ebyo. Oba no- Agumiikiriza atayagala agumiikiriza. Agumiikirize. Sigenda kufuna fisitula agende. Abamu babagamba badde yagamba oteeka akatuli Agende. akatuli mu Bw'aba mupale. yeetaasa yeetaase. Hey, adde kasabbuuni oba ayagala. Abakazi bafunye fisitula wallahi abakazi abaana abawala balina fisitula babanguyira lwakuba Nti fisula takyalinga wa bamaama baffe owedda nti Owedda. babajjanjabye kati kati babanguyira, naye ng'abakazi balwalira ddala olwokuba ayagala okusanyusa ki. This is your life. Yes, that's Ne bw'onoomusanyusa naye nekirala n'omusajja atasobola kusibamu myezi 2 Eh, obeera wakula otya? Nga ye wano waafunamu ekizibu, nze nsobola n'omulinda omwaka. By the way, by the way, Abakazi basobola tulinda. okulindira ddala abasajja. N'emyaka 2 olinda. Ate Yali bino eri ng'ayenda bitandika n'okubonga. n'azunga piki nemukuba okugulu. N'oguma. Akuwanika nga n'abeera awo ne mulinda. Naye bo mwezi gumu awulira ddala ng'alinze, tayagala kulinda. Nedda, olabika akyayagala tunyumye. Nedda banaye, tujja munoonya Shamima nti bane badde batugamba bane tujja mukomyawo, bantu bakwagala. Eh. Shamima atrendinga ku TikTok, oyinza okulowooza oba Nze- kiki kiri. Anti ebigambo anti ndi gundi njogera ebigambo, nasalawo okwogera abakazi bali basirika mumanyigireyo mu ttooke. Bwe muvaako ne twogerayo, omukazi talina ddiini, oyo yamugwa mu mutima oba ani yamuwasa, mukazi talina Eh, bino baagala nnyo okulaba mpisa. Sina bbaawo. kyenjagaza mpisa. Banange, musajja waali omusajja alabye. Eh, ono otandika, naye ali kuwasa ali baalabye. Ayina. Ayi. Singa mukimanyi oli mutuufu, bantu batono nnyo. Nze nakuyise, nze nakubidde essimu ze gwobuuza. Mbwagamba ki? Bwajjeko. Yatunyiza n'okutunyiiza, sinayaga tuyombere wano ku live, ojja otagala kamera nfu wama hansamo yeebale bro. Bro. Basisi bagambye Shami bamuyita atya bro? Munaye Shami bona abasajja era banaye Naye tufune nga bakale abasajja baffe. bangeri kati ate omuntu yakyusiza. Ah, kati ono naye aninze, ninamu Eh. emisege, ninamu abakazi, ninamu Kati ono ali abasajja. atya? Kati ono Kati ono musege. andetedde ebizibu by'abasajja. Yalina show. Kyoba ogambye Shemuleeze. mugenze kwegeya kale. Banawe tutuula kugeya basajja. Mugeya Era. basajja. Mulimu gwa mumutwe, kati gwafuuse mulimu gwa mumutwe. Bannange. Banaye tweyanziza Shami Nakuwadde nnyo muchayi. Ah, muchayi. Banaye Shami mwamutusabe tumukomeza. Tugenda tusiibula Eh, naye tusiibula, aha. tusuubizaayo kati baffe banno. Okyakyoba. Like tulabeko ku muntu yenna gwe tugamba akutambuza akanaginagi. Eh, wuuyo bina soka ne bina. Lwaki shoti ekyo? Munnange, nze nabivaamu. Kunjaga gyewaba okwega. Do you live? How do you survive? How do I survive? Cold water. Oh yeah. Cold water. Yes. Mbuyakwata Cold ice. water, you Fridge moisturizer, ebeera- and fridge- then fridge ebeera active. fine. Eh, akwata ice. Omunakenya yakuleseewo. Ngambye nti asooka obitemu mu luzibu. Sitegedde. Water. Everything and then spray. Cold What water. the cold, then you Munange- crying. Munange Shami muze, actually I think nabyesonyiwa. Nabyesonyiwa. Bakumenya nnyo sikyajjukira- omutima. Nedda nako sikyajjukira nawe bayima, sikyajjukira na feelings bwe zibeera, but manyi wajja kubeerayo omuntu Naye eyo. olina kyojjukira Bw'atyo. nti munaaye amazzi gaali mangi n'agenda wa Sinze banyumiza bunyumiza. Kati gwe omuwala Banyumiza. gwe wenna lwaki bwona oyogera bw'otyo? Munange. Olwo abakulabirako. Abakaba bakutya nange bantya. Eh. Abanda banabbina nebalowooza muno bambi musikazi wattu. Ah, ne balowooza wabivaako. Anti abeera wabivaako. batisa, anti bina kyeyakozesa eno, bina kyeyakozesa eno, abeerayo nga nze nabivaako naye tetumanyi kyeyekola eti. Bannaye, okra wange aliwa anyo. Kiki ekikunywesa? Munange anywa nnyo okra nno ekirala mbu yeetegeka oba yetegekera alina alina ekirwadde kyakyawo. Bannaye, leero ng'aganye okuggulawo. Munnange anywa nnyo okra, sigenda kulimba, buli kanaku nno. Okra asala n'amasavu ku mutima. Eh. Okujjako nga ki Yes, Eh. yes, asala amasavu. Eh, mbadde sikimanyi, munange amunywa nnyo. Okra mulungi ng'ogyeko biri, naye okra Naye nga mulungi ku sirina bulamu, kyempulira. like, health wise mulungi. Naye nga sirina kyempulira. Mbu ye talina kyemugamba. kyawulira yadde yadde n'akamu. Kiri kyemugamba nga sikiwuliramu. Kati gwe omunywedde n'omalamu insulin. Mama bye. Yagamba talina feelings, ne bwokola ki talina feelings bwatyo, naye lujja kuba lumu abasajja tetubalaba oba galiwa, naye agasajja gasiru gatutya, lwaki tegajja nogezaako jangu Like, ogezeeko. Omwana wuuno yekubidde akalango. Ani? Nedda. Mujje, mujje. Waliwo gwe nalabye yagambye mbuno Ayagala, ayagala Dorin, I'm here. They think oba we are sex machines. Sosobola kutandika gamba, "Ai, nalaba ebisambi byo ku Facebook, Nenkukwatako." kyambikole." Bayinza gakwana bwe bayinza bwe gakwana bubi. Kongerezaako ku bye baagala. Nedda bambi, si bw'otandika, otandika mpola Ngamba mpola kukwana. ku bye mwagala. Ebyo Ekya sex ebyo kiba byebisembayo. kisembayo. Thank you so much. Kati Ye n'ebintu mukitegeere. proposal Wadde zitegeerekeka. mukaba. Naye ate toleeta nnyo. Toleeta nnyo bukaba bwate naawe. Abasajja. Kati mbwejjamu nti Toyinza tandika Lwakuba kukwana olaba musajja. ogenda kunoonya Toyinza tandika omulambo. kukwana mukazi n'omutandisa. Mbu bring Shamim back banaye tujja mukomyawo Oba otama. Omanyi omusajja bwankwana nze natandika ebigambo byabwemu atamirawo. By the way, oli mutuufu nenkukwatako ggwe nze gwolaba Ah, ebyo nolaba nga wakaja mu inbox wabula gwe nenkufuna bwe nti mu ttaano bwe nti Bwe nti. gwe nyinza okukulaga nkozesa olulimi nze nyinza okwambula Ebyo, n'amannyo banakumaze dda okwambula n'amannyo oli oba tonnaba nakumalayo statement yakusatu nga nkubulokinze nkudiriitinze Ndi serious Buli yagamba ajja kunyambula n'amannyo nenkubamu akafaananyi nga nnuma aluma yena ne mugamba no musajja alina amagezi ngolaba vampaye kunuunamu omusaayi Naye nga yagamba gasajja atya ngenda kukwambula n'amannyo abasajja bakwana ebintu ebiri rude okimanyi wali ofunye musezi natya olaba muzungira bagenda balya ate ddala nagaana. wajja najjayo amannya nananika Bayakulaba- nevaako nevaako natandika naliko olugoye Na- natula ku mubiri nga nawe otunula oba olaba ogenda bagala kukumalawo ng'otaddewo nagaana bakugjamu nagamba omusajja nga amanyiira abasajja tebamanyi kukwana banange wamma bbayi bambi wamma ebizibu byolabe bingi bingi bannange olaba wafuna akwambusa amanyi akimukola okawulidde bakiŋŋamba bugambi nvaako nze sabi gwe byolabye obirabe birabe naye nedda twalayako bye twalya Wallahi. Sabi nvaako tuve wano kimaama ani ne bwoba kyaye vampa yali okugyemu omumiro nali manyi bavampaya bakoma mugumu nange mu firimu Nedda buteeko bali oli- wano kampala bataayaaya yagamba mu inbox Balinga ne wa Doreen I will bite you No, mu kati olwo inbox. inbox ng'omugyewa bajja ne baweereza mama nze nkebera inbox Eh, Like, nange mu nkebera. situations biki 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 waliwo oli akukwana waliwo atandikirawo n'ennamba waliwo agamba simanya biki n'ogamba katonda wange kati ye wamannyo yakimala kumba ajja kunyambusiza amannyo nzenna nzenna Olwamala okwambula n'amannyo kyekiddako nange saategeera kyeyali ategeeza oba nga tegatukola batya naye okumanya Shamim Ng'akuluma wa aluma. lugambo ayagala manya kiyaaye naawe nze ndya ku mumwa tukainaina ali ate nti bayagala mmanyi teri kyabaawo sabibu olaba njogeza ebyebweru bannaye aye ne bannemerako alebataati bannange abadde nga ali ku Sirinyumyanga abadde nga nabo, ku naye shoye kannemeddeko. n'akutunuulira bw'atagasokolingeko kati olina ate bagamba bonna Aha, bo tewabeera ku shoye njiraba ku Eh. eh, abuuza n'akutunuulira bw'ata kakati linda kwaha ne bakola batya nange Shamima ayinza okugyamu ebigambo era bali kuyita ku show, nakuyita wesibye- olina okumbira Wesibe abasajja bonna akulemerako n'akutunula bw'ati ne sitayiro zonna zokoze Wheelbarrow. bwe yakwata basapula olubaalo yeno omanyi bwe bakwata wilubaalo bwebata amagulu gabeere nagae wali ofaaki wuuyo ate yafuna nze basapula ono wilubaalo nange bagenda obajjawo biranga bakola yekiwojjolo gimanyi Yii. naye gwe binanga wekoze ebintu ojja kuba sitayiro omusajja atadduke akulabe ngaekiwojjero ekigenda obbuuka agambe omusajja omukazi tabanga alimu oluzimuzimu ayinza okudda nagamba nenaageza omukazi omukazi nabuuka ngaekiwojjero Bajja yagamba mbu bantya buti lwaki badduka bwewabulaba nadduka buddusi Anyway, banaye bayi tujja mukomyawo temufaayo mbu bring back Ii, bannaye, temumukuse nga bayinza kunzikuta bebaganye tujja mukomyawo tofaayo Ruth Joy tujja mukomyawo Bye. thank you so much bye bye wenywere akulawo Emikono.